omukyala sweetheart abalungi abeekuumi na ku Senga Faith 256. Kaakati nina ekibuuzo ekyambuuziddwa nti Senga, omwami bw'akuba olugalo oba omuntu bwe baba bakubye olugalo kikuggyako embuzi yo? Ogwo ate na subscribinga, subscribinga. Bw'omala okusubscribinga mukwano, ojja kulaba akade nga kapopinze app, nako kakwatemu, kabeera kakuyambako okubanga bwe tuba tutaddeyo ekintu kyonna oba tuuploadinze video oba ogifuna butereevu. Then kwe subscribing edda webale kubanga weekuumirako, nkwagala nnyo. Ekibuuzo kino eno ngenda kiddamu bwe nti, nti kituufu embuzi esobola okuvaako nga bakubye olugalo, oba ate era esobola obutavaako nga bakubye olugalo? Ekisookera ddala nina video ngenda gye nize sharing oba obutasharinga, omba sharinze kweri ku content kuno ngamba nnyonnyola embuzi kye ki. Embuzi kye ki? Embuzi tetegeeza nti tewali ki ye waliwo abakidescribing oba bagamba nti embuzi kwe kubeera nga tulina kyali kikuyingidde. Nedda, embuzi kabeera ka thin tissue layer oba ka thin layer, kankinyonyole bwe ntyo nti kabeera ka layer akatini nnyo bwe kati nga bw'olaba akaveera, kabeera ka siirinze ku mumwa gw'emmana. Ate tekasiiringa ne kagikavalinga yonna nti kaba kagibisse yonna. Nedda, kabikkako ne kalekawo kko. Era ebiseera ebisinga abantu bwe baba basiirinze bonna babeera beetaaga oluusi okugenda mu ddwaliro balongoosebwa oba okubaako bwe bakolebwa singa batuuka mu kiseera eky'okubeera nga bagenda mu nsonga. Kubanga bw'otuuka okugenda mu nsonga nga wonna weesiiringa, ate omusaayi gunaayitawa? Omusaayi guyitamu ekyo ekituli ekiba kisigaddewo. Omusulo tumanyi gye guyita, teguyita wabula omusaayi guba gujja kuyitamu ekyo ekituli singa obeera weesiiringa oba olina okugenda mu ddwaliro. So embuzi gye twogerako kabeera ka thin layer ng'ate tekabisse kitundu kyonna. Akamu kabeera nga bw'olaba omwezi bwe gwakula nti kalinza okubeera nga kaakula bwe kati, ng'eno ku kisenge ekimu ate tekali nayo naye nga kwe kali. Then endala esobola okubeera nga yo kaleeyako ako kali wansi bwe kati. Era abantu abamanyi okukebera embuzi asobola okugikebera, aba asobola okutunuulira, asobola okukebera bukebezi n'ategeera nti olina embuzi oba tebakuyingirangako. N'abasawo bennyininnyini basobola okukebera ne bamanya nti nno kuba babala bamanyi kye bakebera nti embuzi yokweri. Ate olowooza bakebeza ki? Era bakebeza ngalo, naye bamanyi wawe balina okukoma. So omuntu okukuba olugalo asobola okuggyako embuzi oba obutagikuggyako, naye ate asobola okugikuggyako n'omusaayi n'otagulaba. Kugamba n'obeera mu eyo embeera nga tolabye omusaayi naye ng'ate embuzi yo oredi yagenze. Lwaki? Kubanga tagenda kuteekako bulumi bw'amaanyi, tagenda kukozesa force oluusi oba maanyi mangi ng'akuyingira. Kiri nti oba akozesezza lugalo oba nga lubbiri zibeera nti compared ku mukira. Naye oluusi friction eyo ebeerawo ng'ateekamu engalo ezo ng'aziyingiza bw'azifulumya kirinza okuviirako okubeera ng'oluzinga oba ng'ovaako embuzi yo. So bwe yabuuzizza ekibuuzo, osobola okuvaako embuzi oba obutavaako, but in most cases esobola okuvaako olw'engalo ezo. So toddawo n'ogamba nti nze bankuba bukubi lugalo embuzi nkyagiyina. Nedda, osobola okuba ng'embuzi yagenda ddawe mye nga toyina, oba esobola okubanga kweri. But sure way gy'osobola okutegeeramu nti embuzi yo kweri oba teriiko, kugenda mu ddwaliro w'abasawo abakugu ne bakebera ne bakubuulira nti kweri oba teriiko. Kale ndowooza ekibuuzo kyo nkizeemu. Kankome wano eno subscribing edda webale kwekuumirako. Mufula bulungi abanda by'ekira, abanda bye ku makya mwasuze mutya, mubeere bulungi. Yeah.